kati buno obutebe wana abantu bagenda kutuula ngabala bo mupira eri mu kisaawe kibalage kigira kakati amadala gano jukira edda twaitanga eri wakuru ne kati tugenda kupanga twamukira ku madala ago ne amadala ago gobanga oyambuse wona wosazeo okutuula ngoyagala ekyokulya oyagala ekyokunywa amadala ago gakuleta buterevu wano tugendo tulage wano wagenda okubeera ebyokunywa n'ebyokulya buli awali amadala si wanoka buli awali amadala waliwo ebyokulya n'ebyokunywa nga bw'olaba kakati wano buli wona w'olaba steps ezambuka kati waliwo w'osobola okutuukira nosaba ekyokulya nosaba ekyokunywa si byakwetoola kugenda manju si byakufuluma nga bwe twafulumanga okegera oba banafu babalamu abo abategesi b'ebifulu twabanga tulaba omupiira wa baleetanga obumotoka buno obupikapu nga buliko amapipa agalimu enanansi ne soda alimu ice si byebyo kaakati ojja wano era bw'omala okukkuta obulungi oba kyonywedde oyagala okweyambako n'ebiyigo jebiri ebizimbiddwa ku mulembe oshogera bwoba tunaba kuddayo eri wotuula osobola okukozesa ebiigo si byakufuluma bweru ekintu kya mulembe nnyo nnyo nga bwemulaba sitejamuzeze bweru kati bino byebiigo byaffe buli wamu wonna wonna okwetoola ekisaawe emiryango gino tukyagaddewo kubanga tetunaba kutandika kukozesaawo wakyali wasibe naye waliwo otugudde wesobola okubanagako katono kiki ekiri munda wankubadde nga bakyateekateeka bino byebiigo Look at this. We are going to be able to do this.